No, always together. So Eva, my sister, kwagaliza ekiwumula eky'emirembe manya oli mikono gya Yesu Kristo tubadde nga tugabana emmiriri ne tusaba ne tusinza Mukama Katonda waffe ffenna lyekkubo naye nze nkimanyi tinja kuddamu nkulabe in the name of Jesus. Muwulirize ka message kano. Eno bakuzaala okaba nobeerawo ng'ostruggling nofanga tomatidde bulamu abamu bamanyi n'okwetta nga tebali bulungi kyokka balala bamanyi n'okutta nga bakooye ebyensi kyokka n'olaba abalina nga ne ssente azirina nga naye obulamu yalina butono nnyo kyova olaba nze nkaabira mu kisenge kyange mu ddiiro nengasangula bwe nkusanga mu luggya n'omwenya nga nange nseka simanyi lunaku lwe ndigenda ate naawe tomanyi naye just tubeere balungi. Rest in peace, my sister. Amanya gange nze Ibrahim Mayanja abasinga ge mumanyinga BigEye tulwana kuwa muganda waffe Eve abadde mukwano gwaffe abadde muganda waffe mu mbeera zonna ez'enjawulo nga tukolagana bulungi naye nga tulina mutawaana naye naye tusaaliddwa nnyo olw'okuviirwako Evelyn Lagu abadde mukwano gwa buli omu. Ebintu ebisinga abantu balowooza babyogerako omuntu ng'amaze kufa naye ebya Evelyn si byakuba nti olw'okuba nti amaze kuva mu bulamu bwansi. Evelyn bw'atyo bw'ali ekyo bwekito kyakola ki ekyo bwekito kyali. Evelyn abadde muntu mulungi nga tasosola buli muntu amutukako ng'akolagana n'abantu ne botomusuubira kuba nti akolagana nabo otegedde ate nga respectinga buli muntu mu mbeera gy'aba akoze eki gy'abalimu. So bannange tetuyinza okumusabira ekisinga bwe Katonda okumuwa ekiwummulo eky'emirembe. Wummula mirembe Eve, tukwagala nnyo newankubadde nti ogenze manya nti emyoyo gyaffe gikyali wamu naawe wamu n'abantu bo okitegedde. So obubaka obusinga ngoza tujja kubwongerako ng'emikolo gitambula mu maaso. Mwebali nnyo mwebalire ddala abakungu basaba nnyo. Tukyaliwo bangi kale kati mwagamba ku beruyimba ki wangi ate kati mpule nolala kati mwaga luyimba ki leo wanandimbemu ku lwa Katonda wangi banna kale gwenjagala asulawo biwema Mukama bampeera omukisa mbagala nnyo kitalo ddala ekyamuyimbi munnaffe Evelyn Lagu kitalo no ddala era ngaffe abayimbi tulumwa mu fraternity yaffe omwaka guno tegunaggwako naye bannaffe bakola ki batugendako. So tulina naffe okwebereramu n'okwebereramu bayimbi bannaffe era abayimbi mwenna abali wano saba mubakubireko ku bugala abayimbi abazeeko wano ate era n'abakyajja kitalo nnyo Evelyn Lagu. Omanyi ffe obubaka obusinga tubuyisa mu kuyimba. Evelyn Lagu ono abadde mukwano gwaffe nnyo era akyali mukwano gwaffe paka. Nsaba mayimbiremu akayimba ke bayita nina omukwano kuba Evelyn Lagu abadde mukwano gwaffe ate ekimanyi nemwe mukagala nnyo. Enjala yo n'okola ki ezo zennyimba ezibuulirira era ezitagenda kuvaawo. Era kyembadde nsaba nga KingMichael mwenna abakungu bazze wano mbadde neesunze nnyo ekivulu kya Evelyn Lagu ekibadde kigenda okuba ku passport era mbadde nsaba ekivulu ekyo kireme kuyimirira. Mbadde nsaba ekivulu ekyo kigende mu maaso
tugende n'ekivulo ekyo tumuyimbire kuba tulina omuselebrating era naki saabategeesi bonna ab'ekivulo ekyo mbasaba temukijjaayo kigende mu maaso tujja kujja tuyimbire ebyewabo. Olabala ne mubala ddala.